mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Manya nze segawa mudishit takunamba eri wansi kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma. N'abasajja kusajja ekisinga tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Enkuba kyeya afiiriddwa mukyala we mu bintu eby'okusaaga munnange. Robert Kamoga ono munnange mukwanogwe amanyikiddwa nga Ambrose Kibuuka yagenda bweru kuba kyeyo. Mu kugenda ebweru ono n'amulekera obuvunaanyizibwa nti bwe ndituukayo nja kusindikira nga akasente osobole okubeera ng'otuusako mukyala wange byonna by'anaaba yeetaaga. Musajja atu yava e Uganda nga mukyala we Yesteera Akwaso myaka 25 egy'obukulu. Kati ono nga mutuuzi saidizeeyo e Buwambo mu Matugga mu disitulikiti ey'e Wakiso ye yagenze maaso n'okubeera ng'attibwa mu bintu ebitategeerekeka. Bwakedde ku makya n'asalawo okutwala omwana we Vivian Namatovu ku ssomero. Kati Robert ono olwalabye ng'omukyala afulumye okutwala omwana ku ssomero ne yeesogga ennyumba olw'ensonga oli ennyumba yagirese sinsibe ono n'agyesogga era n'ayingira wansi w'ekitanda. Kati omukyala kasayakomyewo ono kwe kwanguwa naggalawo oluggi era ne batandika okulwanagana okukakkana ng'amusonsesi ebigoye mu kamwa. Munnange ebyaddiridde ndowooza omukyala yaziyidde n'afa. Kati mukwano gw'omulegenzi amanyikiddwa nga Rebecca Nakandi olwazuukuse n'alaba nga mukwano gwe tannazuukuka n'akiwaamu obudde n'akomawo mu ttuntu ng'era tannazuukuka. Kati yabadde agezaako okujja okumukonkona ku ssaawa nga 9 enkuba we yatandikidde. Enkuba olwakedde n'akomawo n'ayita nga talina ky'awulira kwe kuyita banulirwana oba banneiba ne bajja. Awe bategeredde nti nno ono alina okuba nga yafunye obuzibu mu kulingiza nga balaba ali bwereere ku buliri ng'alaga yafudde dda. Baakubidde poliisi era asobodde okubeera ng'etuukawo. Owa poliisi amanyikiddwa nga Frederick Luteraho oyo ne nga yakulira poliisi y'e Buwambo kasayingidde munda kuba oluggi baalumenye amude ne yeetegereza buli kimu kwe kubuuza abatuuze nti ono abadde ayina ekikyamu kyonna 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 ku bwongo ng'ayina ebintu byakola ebitali bya bulijjo ebyamuviiriddeko okweta nti mu kwetegereza ennyo kwe kukeberako wansi w'ekitanda eno gye yagwiridde ku mwami Robert Kamoga. Yategedde nti abatuuze bagenda ttabuka bayinza n'okumutuusaako obulabe wano n'ajja n'agamba ab'akakiiko nti waliwo omwami ali eyo munda naye mbasaba mumukuume aleme ttuusibwako bulabe. Yagenze mangu ddala n'aleeta abasirikale ab'emmundu era mu kumuggyayo bagenze okulaba nga ye Robert Kamoga mukwano gwa Ambrose Kibuuka. Ono abadde mukwano gwa famire eno. Mu mbeera bw'etyo wano kwe kumutwala ku poliisi awe Buwambo era abatuuze ne basigala nga bagoberera. Poliisi nefunamu okwekengera nti bandi mukolako obulumbaganyi era ne bamutwala Matugga ku poliisi. Ono bwe yatuuse eyo yagenze maaso n'okubeera nga yeewolereza n'agamba newankubadde omukyala amumusanze ali bwereere nze namusanze tali mukamunda era wadde namusse oba yafudde siina kintu nakimu kye nakoze kirala, saamusobezaako siina n'ekimu kye nakoze kikyamu okuleka ekyo kye mulaba. Kale ebibi bisiŋŋana naye ng'ate ono newankubadde singa kale artistiko yamusobezaako n'amuleka nga mulamu omanya aye munnange wadde byonna bibi naye kinene n'ekyokumulekera obulamu ate mubako ne mutandikira okuwoza. Kati ate ogubaako ogw'obutemu
oba otandikirawo okuwoza nze naawe. Kati mukwano gw'omugenzi Rebecca Nakandi yagambye nti yali yamunyumizaako nti Robert ono lumu era yajja n'ayagala omukaka omukwano n'agaana ne balwanagana okakana ng'amulumya ettama era n'enkovu akyagiina. So ebyo bana bana byabaddewo saidi ze ye Matugga amunnange ng'omwami Robert Kamoga agezezaako okusobya ku mukyala Stella Akwaso era ebyavuddemu kwe kumutta oba kwe kufa. Nze Ssegawa Murishiki.